n'atekerawo abazzukulu n'abaana bwe bagenda okubeera nga balabira ku Obuganda oba Obuganda kati butudde wano kati atulwanyise ffe atumalewo ye tasobola kulwanyisa bwino atulwanyisa fajja tukola ki naye munnabusiro nga tonnaddamu nyumiddwa nnyo ng'olanya ekika kya Seeka Kamisa sokoddemu nnanyizeemu gumu weewaawo weebale nnyo okumpa nate ekyanya weebalire ddala ekyamazima abaggunju badde nkunyonnyola ebyafaayo by'abaggunju bano babeera ba butiko era abakulira yeggunju obutaka bwabwe buli bukalango mu busiro munnange Kabaka Mulondo wa mwenda mu luse luno lwe tulimu olwakintu naye Kabaka Mulondo oyo kojjaawe Ggunju ne Katikkiro we ow'Enguma Ssekaggya baasalawo bamuyiyize amazina amaggunju okumubeesabeesa kubanga yali muto bamusanyusenga era ne baleega n'eŋŋoma ne bagituuma Kawuugulu era be bagikuba Kawuugulu obutiko ye mukulu Kaweera ono wagaba era tebaakoma awo munnange ne bongerako eŋŋoma endala gye bayita Kasajja era naye ekubwa nga bakuba eŋŋoma eyitibwa Kawuugulu babutiko bano ababutiko be bakuuma ekita ekibaamu omwenge gwa Kabaka ekita kino abantu abamu tebakimanyi naye nga kiyitibwa omwenda nvuma era mu kitabo Olulasange nakiwandiika mwekiri omwenda nvuma luboyera ow'obutiko wamba temutuuma linnya luboyera butereevu era omutaka luboyera yavunaanyizibwa ku kita ekyo ekya Kabaka ekibaamu omwenge gwe omwenda nvuma manyi nti vidiyo eno etambula eyinza n'okutuuka ku Ssaabasajja naye nzaani nga nyinyonnyola omuggunju ow'ekitiibwa bw'ati kituufu era nsaba bbaffe emutuukeko n'obuwangwa bwaffe webutugatta nze budde Kempton Park nezijja wano Pretoria mukulu wange Kasolo Richard Ngegere Ssabo jangu abantu bakulabeko yandeese wano olwaleero naye obuwangwa bwaffe butugatta tuli ku mawanga naye obuwangwa bwaffe butugatta mukulu Kawere olundabyeko agambye ozaawudde Obuganda kati wano ozaawudde Obuganda era naŋŋamba nti omulimu gw'otukoledde ogenda kuteekateeka mukolo gwa kutongoza kitabo nze nja kuyimirirawo nange mu busobozi bwange kulw'omukolo buwangwa bwe butugatta mwebale nnyo okwagala obuwangwa mwebale nnyo okwagala